Otonyamu kabutto Eh, katono nnyo, katono. Eh, katono nnyo, si kamaanyi, anti negendeza obutagiwa mu muntu. Nedda naawe tosobola kuddira kidomola kya lita 20 n'okiwunzika kaveemu kabuto katono. Kati kano kaba kannakati kagendera ku muceere, nakaceere kayidde dda. Akaceere kayidde dda. Sooka ojja eno tulabe akaceere. Kale ettaala tulabe oba eraba bulungi. Tebagamba tafumba basimati, manya bantu banjogedde ebigambo, otegeera? Mwana yeeko ettaala. Gwe ono nga basimati. Hey, basimati namba 1. Naye ba no kiba kya Ivan, omanyi ofumba omuceere. Omuceere gungufumbira ddala, joka kyekintu kyenakugukamu, kyekintu kyena ekyomuceere. Bano budalasini, kyekiwa kya budalasini kino ekikoola kyongeramu akawoowo muki mu muceere. Bayinza okugamba ddogo, just kyongeramu akawoowo muki mu muceere. Bali bitambula bulungi so far? Wagikulawo byatambula bitya? Byatambula bulungi mu ntandikwa, bikyuse mwaka guno nebikyukira nno ddala, byagenda nga bikyuka ki, bikyuka mpola mpola. Kiki kyekiyinza okyogamba nti kyekiyinza okuba nga kyaviirako embeera eno yonna okulabika nti bizinesi etandika okwekwata n'okwegezaamu? Simanyi, naye nga n'eddogo libaamu, oba okitegeera? Kati bw'otunuulatunulamu ggwe nga ggwe, okusinziira watandikira wano, olina woogamba nti bayinza oba bansimbira akati? Byonna osobola birowooza, kuba okusinziira ku ngeri gye nali nkolamu n'essaawa zino, naawe osobola okitegeera, kuba omuntu baali ofumba kiro 46 ku 50, noba nga ofumba kiro 2 nga nawe zigaana okuggwawo. Kiro 2? Eh, n'oteekako puleeti emu. Eyali afumba kiro kumpi 50. 50, kitegeeza ye capital okuggwawo, gyofumba gyoyiwa, gyofumba gyokola ki, gyoyiwa. Enkola y'abakozi eno ogisanze otya, bokozesa abakozi bo? Abakozi benkozesa bakulu nnyo, bansinga emyaka, bampisamu amaaso. Bagala kukuba. Nkuba tobaddeewo. Eh. Wabadde agala kunkuba. Nze mbadde manyi no muntu wa muntu. Nga just kumugambako bugambe katono nnyo nti sente za chapo ziruwa, mbunja zikuwa edda, oba okitegeera? Nawe bakola bizinesi mu bizinesi. Ansobedde wenjogeddeko, banne wanga okola emirimu, kozesanga abaana bato bosinga emiki emyaka, naye tewanika ku bantu bakulu, otegeera? Jjukira omugoba alina okugenda nakutambulira butambulizi. Kati nga bizinesi, kati bizinesi eno wetuukidde mu kaseera kano ebadde eyingiza sente nga meka? Oluusi eyingiza etaano, kakaaga. Nga zeziriwa? Nga zokoze. Mu mmere yonna gyofumbye? Hey, 700,000. Olowooza ekitabo kiri mpigi? Ekitabo, ekitabo. Kati muno Mune mubeera order. Muziba batunze. 11 olunaku lulamba, 7 kitundu, ozo ati okulimba. So nga 29. Osobola biraba bino, guno 7 kitundu. 7 kitundu. Nga 29. Zekoze olunaku. Eh, wano munaana kasanvu, oba okitegeera? Olwo capital otadde mumeka kuva ku makya? Olwo nga naddemu 30,000. Nekola 7,000. 7 kitundu. Banaye ku Celebrity Track, ogamba otya omulungi atulaba? Kansule nti oli bulungi, bitambula bitya yonna gyowangalye n'ebyokwasaganya olunaku olwaleero? Akakuba kakedde tonya mu Kampala, Uganda, ekibuga Uganda. Ndi mukuyakuuka bakaita atya, kakaroti kano, kakaroti kendiddeko. Eh, olunaku olwaleero nsinzidde ewa kyali wange Pirawo Master Manager Namiiro. Ennaku zino abadde alaajana nti bizinensi emwegezaamu omutuga, bizinensi emwegezaamu omutuga. Era nebaza musajja wange Nsambya Furniture n'Emirembe Beddings. Bambi olunaku olwaleero mbadde nakatuka wano, omusajja naŋŋamba ebyolaba Mirembe Beddings n'Ensambya Furniture byebankoleddeko. Eno ebizinensi ya Manager Namiiro Pirawo Master. Tuli ku Busaabala Road side, era oba ova Busaabala, wali oba ova Busaabala ng'odda side z'e Makindye, genda ku Entebe Road, abaddayo ku Entebe Road eri waggulu, genda Ekibuye. Wano oli gwolaba ye Busaabala Road, ava eri waggulu. Kati ate eno wansi oba okkirira ng'ogenda Ekibuye, Makindye, mu Ndeeba gy'oba oyolekera wansi awo. Kati bizinensi eri wakati wano nga wakava ku luguudo oluli okw'Entebe Road n'olwawula ku Makindye, okuva ku kalenda waggulu ng'odda ku Kyebusaabala, ovuga akabanga katono nnyo n'oba ng'otuuse mu kifo kino. Musajja wange njala tuwayeemuko tumanye buzibu ki obuliwo. Ogenda yita wali Najibu, tulabe buzibu ki obuliwo. Naye ngaekiriwo ekyamazima kiri nti kapiraawo ko weekali, kapiraawo ng'akawoowo kapiraawo kakukubira eri wansi ku kkubo ng'ojja wano. Omuvubuka yateekateeka akafo ke. Abavubuka tubagamba okutandika bizinensi, kyonna ky'osobola kitandike. Kyosobola okukola kikole ng'okyalina amaanyi ag'ekivubuka. Yiiya bizinensi yonna gy'osobola. Muganda wange manager Ivan owa Pilau Master ye yateera wano ekiriiro wano ku Busabala Road. Jumia Pilau Master kweri ku Jumia, ndaba wano ekisawo kino kyaka kidelivalinga mmere. Ayagala delivery yonna Jumia Pilau Master kweri. Kati ate ngenda kuba nga ngenda ate mu ffumbiro tulabe omusajja wange ono biki byakwasaganya naddala bizinensi gyekwasaganyiza ye. Lwaki mu kaseera kano agamba nti waliwo ayamusimbira akati, bizinensi yeesibye, abantu tebakyalya piraawo, batuuka ku piraawo bawulira nga bawunyirwa ng'obaki. Ebigambo byonna bigambo bya maneja Namiiro, era njagala tuwayeemuko olunaku olwaleero mu mbeera efaananidde awo. Awo mukulu wuuno wano ali mu kusala bummonde, kyemanyi agenda tusiikira oba ke kachipusi oba ke kaki. Bakaita batya? Chips. Zino ze chips. Wano ku Pilau Master mukola ne chips? Tukola chips. N'omuceere. Ne tukola piraawo. Ne tukola ebintu bingi nnyo, chapati, mandazi, egg roll, chaps. Kyomenya buli kikwatagana ku snacks tukikola. Oli wawulira Pilau Master balowooza mukola piraawo yokka. Tukola piraawo yekka, tukola ebintu bingi nnyo by the way. Oba nange ennaku zino nti byanneefuuliramu. Nalidde ogamba bizinesi eyagala kwetugira. Nkugambye bizinesi efuukidde ekizibu. Simanyi nakumanya ki kyatuukawo, naye but byonna Mukama yasi onakandiisa bannange. Nkakutte nze nkakutte. Omwana yerabiddeyo akali katulina okukozesa, naye katukozese kano. Bambi gwe nyamba nga bamukwata video zino. Bakuteekamu filter. Bakuteekamu kasimuusi naye ne tujjanga balina ebizibu. Kituufu kalina ebizibu, naye ne bindabikira ddala. Oli wa bizibu. Ne binzijula nti buli muntu n'alaba nti kituufu manager Namiiro alina ebizibu. Kati wakati tukole tutya mu video eno? Mugyeditingemukko nfeyo nga kale. Teekamu filter. Hey, Ono si mumbudaabuddeko. TikTok ssebo. Anti woddayo ogyeditinga. Manager Namiiro, ogamba otya? Ndi bulungi munnange, ogamba otya? Bizinensi? Bizinensi eri wano, ngezaako buli kimu naye byensiba Byebikutuka. Byebikutuka. Owaayi, omanyi abavubuka abasinga buli omu atandikawo bizinensi. Bagenda geyambu nga asaza ngalo. Bannaye sinatuuka kukola byuma, ndi wa mukono mukono. Obumonde osobola obusazisa nekali akuuma. Eh, akuuma ne mune bya bbeeyi byabali abagagga. Kamekaako tebakutunda wali katwe? Kamitwalo 39. Kabe, Kabeeyi ate kano akambe ka 3000. Akuuma akasala kabeeyi ka 39,000. Ate akambe Akambe. ka 3000. Ate byonna bisala kyekimu. Eh, byonna bisala kyekimu, naye nga bannange ndi wano ku Pilau Master nyo nga bategeeza kankayisizewo ddala akaki akalango. Era tukyaliwo. Eh, waza kusula. Oyagala olowooza tugala kudduka wano. Owaayi, abavubuka batandika bizinesi, manager Namiiro, mu byonna gwe lwaki wagamba Katekemu obutungulu. Onateekamu obutungulu? Kati kino kyokola kyo bayita batya? Kino okumayonetinga nakati. Nakati. Eh, mwongeramu ekirungo wano. Eh, kati omala omwongeramu bwotyo, kati olwo ntaddemu nakati. Muno muno kati olina kati sooka ojja obalege ku nakati ssebo. Manyi omusajja Yeguwa musiisa yeteeka buli watajja nagala ogwera mu mmere yange. Kati otonyamu kabutto katono nnyo, katono. Eh, katono nnyo, si kamaanyi, anti negendeza obutagiwa mu Nedda naawe tosobola kuddira kidomola kya lita 20 n'okiwunzika kaveemu kabuto katono. Kati kano kaba kannakati kagendera ku muceere guli gwenkola ki guli gwenfumba osegeera. Kati omuntu omu omuceere kano kaba kanga ka side dish. Eh, kabanga ka side dish, osegeera. Katudde wano. Kati buno obumonde buno bwo bugenda bwokka. Oli bwagamba njagala chips ate enkoko? Chips anti kugendako enkoko. Olwagamba naga chips kugendako enkoko. Ayinza ogamba njagala chips n'ennyama. Eh, n'akaceere kayidde dda. Akaceere kayidde dda. Sooka ojja eno tulabe akaceere. Kale ettaala tulabe obeera bulungi. Mbutafumba basi. Gwako ettaala awo. Olaba balaba bulungi ba. Eh, bagamba tafumba basimati. Manya bantu banjogedde ebigambo, osegeera. Mwana yeeko ettaala gwe ono nga basimati. Hey, basimati namba emu. Naye ba no kiba nti Ivan omanyi ofumba omuceere. Omuceere gungufumbira ddala, joka kyekintu kyenakugukamu, kyekintu ekyomuceere. Ebintu bino nabuludde Ensambi agamba wabisoma. Eh, juga Wasoma catering? Eh, Ensambya eyampeerera. Nsambya o Nsambya furniture? Nsambya furniture workshop. Juga ye Ivan nanga agenze Ivan. Bambi mukwano gwange nnyo. Kati wasomera bbanga ki okuyiga okufumba piraawo? Mwezi gumu. Ng'oyize piraawo? Byonna nga mbiyize. Bakutikira? Eh. Kosi ya mwezi gumu tebatike. Naye gwe omuceere ogutuusa wano oba otaddemu ki, Ivan? Okutuusa wano eno, omuceere ogutuusa wano eno, otekemu obutungulu. Sagani bajja kopa gundi recipe zange. Nate ne banazikopa basoozikopa nekusanga gulinga obuugi. Kituufu. Walaso ofumba empeke nebeera. Nebeera bweti emwemu. Nyogo bategeeza balaga omuceere guno. Balaga nti omuceere. Nti omuceere nfumba mpeke emwemu yakunkumuka. Ndowooza ogirengera. Ndowooza ogirengera. Ndowooza ogirengera, mugirabye mpeke ebeemwemu kiba kya basmati. Kyova bampita Pilau Master CEO oba ndi ejjako iya ntabula munnakati oyo tagira tabula munnaka sibe nkwata video balina omwana yeeyiteekeza oyo essimu yenfu nagano gyentunuzaamu. Esimu gye bayita batya? Mbusimanyi tekira. Kati Ivan, mu muceere guno lindako okubikkako ndabyemu buno bukatunkuma buki? Ah, buno buno onoomuyita kawo. Ono kawo, otegeera? Lwaki omuteekamu kawo? Anti ayongerako omutindo gwekimu gwekintu. Kale obudalasiini kyekiwa kya budalasiini kino ekikoola kyongeramu akawowo muki mu muceere. Bayinza okugamba ddogo, jasyongeramu akawowo muki mu muceere. Bayinza basuliremu ekikoola. Ekitusiba wano eno. Kati ate wano wano Zino nva nva ki? Zino nva eno nnyama Eh, egenda kuki ku muceere. Muceere. Eh, oli wajja ngagala ennyama nekikola ki tuba nayo ebona bumonde mukola ki naguze nsambya yange esigiri empya ndozo oziraba. Kati eno Nsambya. sigiri gye bayita batya? Eno nsambya furniture stove. Kati wano bumonde bwo oba Eh, obusiseeko? buno bumonde ndi mu bufumbako kusigira mbubiseeko. Bana batulaba ono Ivan omusongo lwaki munoonyeza tetutandise leero okubeera ffenna? Ojjukira nga okyalina restaurant eri eruwafu nayo yali ekwegezaamu oba yakwegezaamu? Eyo baali bankozesa, teyali yange. Zaako ettaala eyo baaba. Yali ya bbawa nga nkozesa ya. Producer bawa. Kati mukukozesa awo n'ogamba kangende nange tandike ekyo. Nengamba kati kantandikewo bizinesi yange cause nali nfunyemu experience. Nengamba kantandikewo ekintu ekyange nga nze yeekozesa nenkola Pilau Master eno nenjigulawo mu mwaka oguwedde 2024 mu gwemwenda. Bali bitambula bulungi so far? Wagigulawo byatambula bitya? Byatambula bulungi mu ntandikwa. Bikyuse mwaka guno nebikyukira nno ddala byagenda nga bikyuka ki bikyuka mpola mpola. Kiki kyekiyinza okyogamba nti kyekiyinza okuba nga kyaviirako embeera eno yonna okulabika nti bizinesi etandika okwekwata n'okwegezaamu? Simanyi, omanyi obeera mu comment section nowera byebakola ki byeboogera. Bagamba mbu abalala bagamba simanyi customer care zero, abakozi abaliwo bali abasookawo mbu nga boogera ne bakasitoma babawe bataagala. Osegeera bingi ebikyukakyuka nga tokola ki nga toliiwo. Eh, kati just bakasitoma ndowooza ne bagenda naye nga n'eddogo libaamu oba okitegeera. Kati bw'otununatunulamu ggwe nga ggwe okusinziira watandikira wano, olina woogamba nti bayinza oba bansimbira akati? Byonna osobola birowooza kuba okusinziira ku ngeri gye nali nkolamu n'essaawa zino naawe osobola okitegeera kuba omuntu baali ofumba kiro 46 ku 50 noba nga ofumba kiro 2 nga nawe zigaana okuggwawo. Kiro 2? Eh, n'oteekako puleeti emu. Eyali afumba kiro kumpi 50. 50 kitegeeza ye capital okuggwawo gyofumba gyoyiwa gyofumba gyokola ki gyoyiwa. Naye ensambi eyaŋŋomezza naye nga bwe kimu kijja kukola ki kijja kuba bulungi. Kati muli bw'owulira nti wayinza oba alwakutambulira wakola otya before nsambi okujja? Wadde tofunyeyo magezi gonna? Sayina magezi gonna. Nze bizinesi nagikola ku lwa Katonda nengiteekawo sayitambuza ku musingi gwaki oba gwaki oba gwaki. Nakola nkola nenkola ki nenteekawo ne teri kintu kizibu nga bizinesi ya mmere. Okukola bizinesi y'emmere obeererawo bizinesi y'emmere giraba edduka. Omuntu experience ku bizinesi y'emmere. Ŋŋamba yenna omuntu ali eyo oba oyagala kukola bizinesi ya Jangu mmere. osale obumonde, Eh, mpozzi mbadde nsala bumonde. Jangu osale. Naye nawe oza obudde bwakukola. Bizinesi y'emmere. Bizinesi y'emmere kyekintu kyotava eno ojja ng'okikola ki ng'okigulamu bugwizi mbu gwe ovudde eri wafunyemu obusente bwo koyingira emmere. Mukwano esobola okukuttamu omuntu naye nokola ki nokakasa bizinesi divorce yali ebadde enzise ng'enzisidde eno dda capital sirina buli kimu byakweyiya amabanja negafuuka amaki. Amabanja. Amabanja nsogola ndi wano ntudde ku mabanja mabanja gandi muki. Mbulago. Gandi mbulago. Jojja ennyama bakubanja, jojja enkoko bakubanja, jojja omuceere bakubanja, jojja amazzi bakubanja, jojja amanda bakubanja, amasanyaze gakubanja. Gas uno nabo okozesa gas. N'okugwamu oyo aweddemu rent bakubanja. Kwegamba n'owulira ngaoyagala kwetta simanyi lwaki ngejja. Wakati mu bizibu ebingi, omubiri gwesomba. Kwembe okigamba omuntu ayinza okugamba nti okola ki? Olimba, omalira wansi. Nti olimba. Batuwe tray endala oba kwabateeka. Owai, bizinensi eno okuva wagitandika ne byekoze, esente zeeridde zisinga zewateekamu? Eh, okyogedde, esente zeyakalya zisinga zenateekamu. Yo nga yo? Yo nga yo. Nako ojja kandiisa bannaye obujja nakalya. Edda naawe omwana aleese tray endala, teeka wano eno, teeka wano. Kugamba esente zeyakalya nobaana bakozi nga tebategeera, nga betegeera yabwe ki nzibu. Enkola y'abakozi eno ogisanze otya, b'okozesa abakozi bo? Abakozi benkozesa bakulu nnyo, bansinga emyaka, bampisamu amaaso. Bagala kukuba. Nkugebaga tobaddeewo. Wabadde agala kunkuba. Nze mbadde manyi no muntu wa muntu. Nga just kumugambako bugambe katono nnyo nti sente za chapu ziruwa, mbunja zikuwedda, oba okitegeera? Nawe bakola bizinesi mu bizinesi. Ansobedde wenjogeddeko, banne wanga okola emirimu, kozesanga abaana bato bosinga emiki emyaka, naye tewanika ku bantu bakulu. Osegiira jukira omugoba alina okugenda nakutambulira butambulizi, nakuloga ate bulozi kusiraana. Wano ebadde ekyewaniridde waniriddeko. Nkugambye. Nakutambulira. Nakutambula butambulizi. Nakwongerayo mu ttaka. Nakwongera mu ttaka, yanijjako nakati wekimanyi ayidde tuseeko amakulooni. Kati bano bensanze wano, ndabye owa order tebakuwulira, kiki? Anti kyekugambye nti emputtu bakuyisaamu amaaso, osegeera? Oli akuyisaamu amaaso nagamba ngamba ngaani, ndi myaka nkuliridde myaka, ndi mwana. Eh, aŋŋamba ngaani. Nze nno mbadde mmanyi engeri gyayogeramu, oba muntu owawaka. Nawe widege gyambogoleddemu. Anti nkire nti ntiddemu. Kola aboggola bwatyo kunze mukama we, olwo kiraya nti ayogera naye atya. Bannange, nyongera obategeeza, nze gwe mulaba okuva na leero sirina mukozi n'ogu. Nze boss, nze cashier, nze akwata amasimu, nze afumba, nze cleaner, nze buli kimu. We munsanga nga nkooye engudde eri, temugamba munafu, omanya nti nkoze nnyo. Okuva na leero nze boss, nze akwata amasimu. Eno essimu eno gimulaba eno. Gye nakubyeko landline eyo. Eno landline eno, nze agenda okugikwatanga nga wookubira nze akwata. Otawula ddoboozi lyange, toyogera, nze agenda. Abaana badde obbakwata. Bagikwata. Hey, oyo abadde wano ambogoledde. Oyo omuwala akogoledde? Hey, yambogoledde, yabadde akwata essimu. Mpozi nga waliwo ekitali kituufu, manager Namiiro, oyo omuwala engeri gyenda byayogeramu naawe, si kugamba nti nange mwogerera bubi, oli boss we byaddala? Ndi mukama we. Kale ayogera nange bwatyo, olwo kasitoma Obuzibu- wakuba nga acomplaininga muddamu atyo. Obuzibu buvudde ku ki? Ku kyapu, kumugamba sasula sente za kyapu, ajjayo nzigye n'alya. Omugamba zireeta ate tufuuse lutalo, mbunja zikuweddako, nze nzaagala kati kubanga eyo bizinesi tojjawo bujja nokola ki kintu n'olya. Kwekwesungusula n'afulumamu n'agenda. Kwekwesungusula nakola ki n'agenda, ate ngaolulala yabikola ku wano era n'abikola oyo yennyini. Kati munnaye, kugamba abakozi okola ki? Kati essaawa Olemwa. zino olinawo abakozi bameka? Tolinaawo? Nina omuwa oyo Ian. Ono yakuwuliriramu? Eh, alina empisa mpitirivu oyo Ian. Eka wekola ki gwe nnina. Bano abalala tolinaawo? Sirina bakozi balala. Bizinesi kati kusazewo gyetu, oba babadde nabo balina engeri gye bakugira emabega, gye bakuza nga oba toliiwo, oba obeerawo buli lunaku? Mbadde sikyabeerawo. Ng'oyiriba birala. Eh, kati nakatandika okukola ki, okubeerawo. Emmere nze agyefumbira, naye nagireka nga bagikola ki. Juka emmere natandika era nze agikola ki, nze agifumba. Naye kyemmanyi nakyo kisobola okubeerawo nga emmere esobola okugoba abantu nga taste ekoze ki? Ekyuse. Ng'ekyuse. N'enjogera esobola okugoba muki. Abantu badde bakubako ku masimu ne bagamba nti customer care tewali. Ah, Bacommentinga. Ndaba mu comment, juka essimu sinza azikola ki, sinza Azikwata. badde azikwata. Ne baba bacomplaininze, bacomplainingira ku ye, so si ku nze. Yeah. Kati gwe bulijjo osanga papa Misa akikupapazi nga tavaawo, gwe ng'otolina kyakuyiga kyoyigamu? Nkubaye akajja nkiyiga, gamba osooka kwekoona n'okujjukira okubuuka mbu twefula ba CEO. Aja luno abeera mupira awo wali tavaawo, tomusangawo? Musangawo. Kigo bizinesi wagikola, etaddemu sente zo nyingi, sente ziri wano nyingi zo nziraba, naye gwe ozirekera otya omuntu bw'atyo atalina customer care? Naawe sooka weekube mu mutima, manager. Aye tomanya nti ajja kutomanya nti bw'atyo oba bajosa mirimu boogera bulungi. Wamalako omwezi nakugirawo tulukalayo. Wakakola naye ebbanga ki oyo gwensaze? Oyo ndowooza myezi ngaebiri. Ogamba ono? Ono omuwala abadde. Oyo wa mwezi gumu. Mwezi gumu yagezako? Guweze na leero. Ate olina omusasula? Eh, lindako. Bizinensi ogiteekamu ssente, osasula abakozi, osasula ekifo, capital alina obeerawo. Osasula amasanyalaze. Osasula amasanyalaze, amazzi, byonna gwe alina obisasula. Byonna. Wakati nga bizinesi, kati bizinesi eno wetuukidde mu kaseera kano ebadde eyingiza ssente nga meka? Oluusi eyingiza etaano, kakaaga. Nga zeziriwa? Nga zokoze. Mu mmere yonna gyofumbye? Hey, 700,000. Olowooza ekitabo kiri mpigi? Ekitabo kati muno Mune mubeera order muziba batunze. 11 olunaku lulamba, 7.5, ozo ate okulimba. Sooka Nga abiri mu otuwa. mwenda. Osobola biraba bino, guno 7.5. 7.5. Nga 29. Zekoze olunaku? Eh, wano 8 kasanvu. Oba okitegeera? Olwo capital otadde mumeka kuva ku makya? Olwo nga naddemu 30,000. Nekola 70,000. 7.5, nekola 8, nekola 10. Ate no si yawala 29 Eh, ogwokuna. 29 ogwokuna. Diru ogundi order zaali meka? Emu, bbiri, Ssatu. satu, nnya. Ezo ne capati emu yino. Ne capati emu, otaddemu 30 ku makya. Kumakya. Nofunamu 7. Nofuna 7.5. Kati leero, olwaleero owandiiseewa? Olinawo wotandikidde olwaleero? Waliwo order zizino tebannafuna. Emu, bbiri, ssatu, nnya, ttaano, mukaaga, musanvu, munaana. Zikyali mu ordering? Eh, order abakuye ku makya, abagala lunch. Ya bwenti embeera bwe tuli. Manager Ivo, embeera eno ogikwasaganya otya? Bwentyo era kati ndwa ensonga eyo nija sina kukola nti kujja kumpagira. Kati kowola abantu, kowola esi order eyo. Order. Sooka omukwate tulabe, sooka omukwate. Wanje, wanje sebo. Order zitandise okuba nga zijja. Wanje. I'm good, how are you? Naba order eyo kweli. Ono ambuulirira bambi. Abadde akubuulirira? Ndoza musawo muganda. Agambye ati, agambye atya? Kanjogeko naye ku WhatsApp bambi lwenaku gyolimu. Layira naye gwe nasembye okulya ng'ogamba nti message zo zijjudde abasawo abaganda. Abasawo abaganda bambi, buli muntu agamba kiki, omulala agamba genda onyampe mu round about ye Munyonyo emirundi 77, mulala agamba tawaliza mu muzikiti. Bale kugamba ebintu bingi, buli muntu akuwa amagezi ge. Okuba bategedde nti nti business waliwo agezaako gikutukumbuliramu. Kati baleeta emirimu buli kadde era bayitirivu. Abasawo abaganda balina babulooka? Balina babulooka. Kati bakukubira essimu nti eno wali ogundi wali- Kati gugenda kukola otya? Simanyi nakumanya nze nendi wano, simanyi nakiddako. Mbeera ki gyoyitamu wakati mu kaseera nga Genda kano? wali. Wakati mu kaseera nga kano nga bizinesi yeesibye, buli kimu kyesibye. Kugambye okusomoozebwa, bakuvuma, bakugeya, bakwogerera, yali yepanka ki, bizinesi agita mmere kulya, bingi byogerwa, osegeera bantu bakukyawa, osegeera ne family netuka nekukyawa, family ndoka nekukyawa, ngera batokyalina maki. Tolina Tokyalina kyowaayo. Makulu, osegeera, kubanga tokyakola bizinesi yagwa kozi nawe okimanyi baagala alina. Yeah. Embeera eno totulakwawo n'ogamba bannaye lwaki seesonyiwa bizinesi y'emmere ntandika ebirala? Tolina kyakyosobola kukola Namiiro? Bingi, mpozi bingi byosobola okukola oba kyoba oinvestingamu ssente. Investingamu ssente wayali byonna byolaba, cameras byonna twatugende oba wabireeta nga byonna bya ssente. Bono olinawo ne kamera? Hey, Kati zino ziba ziraba ki? Ziraba eno mu kiyungu yonna. Naye oba toliwo, oba olaba kigenda mu maaso? Wali ku ssimu. Olaba buli kimu ekigenda mu maaso? Eh, ne munda waliyo, ne bweru waliyo. Abadde agaki kasitoma. Omuwadde half cake tewali? Nabijjawo byonna nga ssente nzibu. Kati Namiiro, Era nabadde nagaddewo n'okuggalawo nga sikyagenda kukola nga bizinesi wadde ogigaddewo? Nga nkooye, nga njiggadde njite nga siyalina capital, nga capital mpeddeko. Era nsambya n'emirembe beddings bebanyembe ne bakola ki ne bampayo ku ssente ne bansondera nakawo ku live yaabwe okulaba nga nzizemu okukola leero n'ebintu byenkoze ki byenguze. Bansambye bakuwadde kasente? Eh, bampadde sente nengo bino ebintu byonna nga bikola ki. Jangu Najibu, n'oyongeramu ku stock ebyokunywa. Neyongeramu ku stock ebyokunywa, nengulawo ku muceere, bali mu guleeta. Ne butto n'ebiralala. Nsambya mukwano gwo bambi. Nsambya mukwano gwange nnyo bambi. N'emirembe bonna mikwano gyange bali ababiri. Bonna banjagala. Bakomyewo mu ggwanga? Ah, tebannadda. Naye nkimanyi nti era bakoma bagenda kujjako wano. Era bange bakoma bati balina okujja lwakole ki? Bampagireko bankuyeyo n'ekkalango bannyabo okubeera nga bizinesi etokola ki? Nga bizinesi eno tegwa. Abantu yongere okubalambulula. Wano tuli sayidi wa wano? Wano tuli ku Kyebusaabala. Jangu Najibu eno tudde wano wabweru tulalagirire bulungi. Wano tuli ku Kyebusaabala. Wano tuli ku Kyebusaabala. Juga munsaze budde bwakakya. Sina nga nkyetegeka bwetegese osegeera. Tuli ku Kyebusaabala wano eno nga wakava ku Lwombo restaurant. Lwombo restaurant yeri wano wansi wali. Mbanganya n'odwogerako nno ne lwankwata mu kamwa. Ani aganye? Mbu mba mbakubira kalango. Mpozi naawe oli mu era business ne ka distance akaliwo omuntu ayagala okulya emmere ye asobola Osegeera. Era abasinga bamanyi era omugamba Lwombo restaurant waliwo bamanyi ku Lwombo naga kangende nyambuke wa Namiiro ndabe. Kati wano oba ogenda Busaabala. Wano oba ogenda Busaabala wa Bobi Wine. Kati nga wakava ali ku ntebe road wa wali, ofuga katono nnyo n'osanga no Pilau Master. Kifo kirungi nnyo era menu eri ku kipande awo, balage menu nti eri ku kipande awo si yakunoonya. Ojja wano eno. Esente ozirabira eri mu kkubo. Olusaniya lwa mmeka? 5.5, 7.5 ne 12. Puleeti 1.5, 2 n'ebiri ennya. Ofumba ku mikolo? Nfumbira ddala ku mikolo. Kati nyinza okuba nga wano bikyaganye, oli naganye nayo omukolo gwange. Ngendera ddala. Nfumba ku mikolo, olina birthday, olina graduation, olina akiika, olina okwanjula, olina okukyala, byonna mbifumbako. Ate nga nina abafumbi abaki abakugu, abakyala abo abakulukulu, osegeera. Ng'ojje wano be nnina wano. Otuuka ku by'emikolo eminene, byonna mbikola ki? Byonna mbirina. Abadde akwegezamu okutuga. Nkugambye. Mukozi, mukozi. Mukozi kwogera ku bantu. Naye nga ky'oba kiri kimu nti omusajja waffe ono olina omubeereramu. Kati essaawa ezaawa zino Namiiro, omuntu ayagala okubaako ky'ayagala okukuwa, ky'ayagala okukuyambamu, ki kye weetaaga? Bana omuntu yenna ali eyo ng'asobola okunnyamba, osegeera. Just business yange esigale nga weeri, ow'omuceere muwandiiza nga manager Namiiro, nze nkoya akasawo k'omuceere. Obwa butto naye asobola nga manager Namiiro wa business eyo, kankoya akatunula ka butto, ow'eŋŋano, buli omuntu kyalina ekikozesebwa mu kufumba, oba kifuruusi kya nnyaanya, oba kifuruusi kya bummonde, oba ssente enkalu, kuba munene ne rent bakola ki? Bammanja. Naye saagala kuggalawo bizinensi yange, saagala kugitunda kuba sinnagifunamu, osegeera. Ate nga time obugumiikiriza kiki? Obugumiikiriza kikulu. Kasaazi nno bwendi ndi mu mbeera embi enzibu. Enzibu ddala. Oli ogamba nti location we tuli wooli nawe oliisa okuba nga ematalinga. Location emala. Kubanga era basooka okulya mu kusooka bajjanga wano, osegeera. Location nga bagikola ki? Nga bagiraba. Kati bw'otunulamu muli ng'ogyeko nti bino twogera nsimanya ddogo waliwo yayinza okuba yankuttemu. Gwe nga gwe mutima olowooza ki eki esinze okuteeka bizinensi yo wansi? Siyinza kumanya nti oba kino bakiri. Byonna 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 Mukama yakola ki? Mukama yasinga okumanya. Ate enfumba y'emmere eno omukono manyi bwe gukyuka. Nakomyewo mu kintu naye nakivaamu but nakomyewo era mbasuubiza nti emmere tegenda kuddamu kukyuka kubanga nze mufumbi. Bino by'okukivaamu akaseera k'okivudde mutwala nti nakyo kikontributingako kinene okulabika nti bizinensi yo. Nakirabye era mboneredde nnyo mu kumanya, mu kutegeera ne mu kulaba. Kale kati naje tuddeko wano munda omukolo nalaba abaana oli bakulangira musimanya waddira entebe z'omu nnyumba n'oziika mu restaurant. Entebe ezo Nsambya Furniture Workshop yazimpa. Yazikuwanga za restaurant? Gwe Nsambya byankoledde bitalo butalo. Nsambya Furniture Workshop yankoledde. Kati wano bagamba mbusimanya kati zino wazijja wa Nsambya? Nsambya yazimpa. Nsambya yazimpa. Yakolera zino? Nsambya yakolera zino entebe. Buno bulungi. Era buli muntu abwegomba Nsambya Furniture Workshop nankolera n'eyo. Yampa eno nampa n'eno. Nampa n'eno set nga wogikola ki? Nga bweri. No set nga wogiraba, gwe Aha, muntu mu zino set namba kati nazikuwa. nsoko tuleko wano. Zino ze bagamba. Mbu z'ewaka. Mbu waddira entebe z'ewaka, n'ozireta mu kiriro ky'emmere. Just balina bali Instagram tabitegeera. Naye Nsambya alina entebe ennungi. Entebe ze ennungi za Caribbean. Bazze batya? Caribbean chair, sofa. Nze nno divorce ze ndi mu kufumba orders esaawa bagenda kukuba Tujja kugira naye. Abantu abakwogerera ng'ogyeko bino byogamba nti wano wookolera, bano abavubuka bayimira ku mutimbagano ne bagamba nti omuvubuka oyo ekifo kye yakola n'addira entebe z'omu nyumba n'aziteeka mu Anti olumu abantu abamu boogeza nnugu nabotamanya. Nze entebe zaabwe ne ku Sena gyeziri, newogende Munyonyo gyeziri, ku Speke Resort yonna zikola ki, zasiza abavunanyizibwa. Nagala okukola ino nga kirungi, nga kiri somehow unique. Yeah. Wakati mu kwogerera okungi nti bizinensi ekwegezezaamu, lwaki wakola bizinensi bwetyo, gwe kiki kyowulira mu mutima? Sa kyempulira mu mutima, just kyenjagala, Mukama nnyambe bizinensi yange edde engulu, nsobola otandika okukola nange ntuukize ebiruubirirwa byange. Kuba nze mukulu ku maama wange. Ya, namusuubiza mumuzimbira ennyumba, nemusuubiza buli kimu, buli kimu akinuulidde. Nga nze ziva mu ki? Nga ziva wano okupirawo master. Esente ziva wano zewamusuubiza omuzimbiramu? Eh. Kati bizinensi naye yina ekwegezezaamu? Nkugambye, temanya nnyumba mbi. Naye essuubi weeriri kati wakomyewo, olabawo kyenje kuba wakomyewo? Ate ejja kubeererawo ddala nga Mukama ye mubeezi wange, yeah. Akasente ko kati capital ye, capital kyaliwo ba yagenda? Kugambye, nadde nzigaddewo Nsambya, yampadde sente, Nsambya nemirembe bampadde sente, nenzamo nenzigulawo wano. Kigeza wadde ogaliddewo ddala? Nga nzoleddewo ddala, close, nga nkitadde nga kimala kikola kimala, sijja kwetuga. Bizinesi yakuntugira. Buli kimu nakitunda. Natunda ekitanda nenyongera muno, nentunda center table nenyongera muno eno, nentunda TV yewaka nenyongera muno, yali enene inchi 55. Ewaka kati osula wansi? Eh, nsula wansi. Ekitanda wakitunda ekyomu nyumba? Eh, nakitunda dda nenyongera muno ne business kyentakoze. Dining nagitunda nenyongera muno, business eno ekola ki, ebeerewo. Nagenza okulaba mama namala namufaliso kwensula, naye nga saga atunda byawano. Kati ojjawo entebe ate batuulewa? Natunda byewaka gye batatuula. Omanyi omuntu atakolangako bizinesi tatasanyiza tegeera kyolimu saawa zino. Oba nze natadde wali ka ofiisi waggulu awo, naye ka buli dakiika kanegezamu okuntuga. Kuba abantu bangi bizinesi beegezaamu, naye ate yange ye negerezaamu ddala. Abantu bizinesi begerezaamu okubatuga, naye yiyo Ye eri waasi. Otulawo awo n'ogamba, Mukama Katonda, mbeera kiki, buzibu ddala kiki? Eh, neweebuulirira. Ogambye otya? Eh. Aka tugenda tuddeyo ofumbe, omalize okufumba, tugende Namiiro. Banaye tukyali wa Namiiro. Ah, gundi eri ku Jumia. Ne divorce kanyanguli bane. Eri ku Jumia eno. Ojidde mu budde bwa order. Budde bwa order, tugende. Kati omuntu ayagala emmere agijjawo wano ku Jumia? Akuba bukubi ku ssimu yange Ku bamutuusiza. App kwoli? Ku app kwendi. Bagira batya, Pilawo Master? Pilawo Master ne ku Glovo. Glovo kwoli? Mm. Kati omuntu ayagala ku mmere ya Jumia emutuuke waali? Awaleka muwandisi Pilawo Master nga namba gyeri nga bituuka. Enamba y'essimu eri ki, Namiiro? Enamba kubanga bagala emmere eri 0700 78 94 92. Ate gwe gyokukwata omuntu bwaba akwetaaga? 773 95 51 73. Eyo mulimu 07 0700 78 94 92, eyange 0773 95 51 73. Mama Fina si mukwano gwo? Eh, mukwano gwange, ne bizinesi eno bagisonda. Yakuteramu kasente ng'otandika? Mm. Wansebo. Eh? Engevu. Gwe, Mama Fina yakuteramu kasente ng'otandika? Nyatamu sente nga ntandika bantu. Naye wamugambyeko nti bizinesi gyewanteramu sente ngezaako kuntuga, kuba yasobola okuyambako mu nsonga ziri? Akimanyi, akimanyi, kubeera abeera aba ku TikTok. Tewamukubiddeko? Ah, simukubirangako. Lwaki, Namiro, lwaki? Osobola omugamba, Mama Fina bannaye bizinesi gye natandika enegezaamu. Mpozi era mugambire wano. Mugambe, mugambe, kuba wano ajja kukuwulira bulungi. Bannaye, ntwala mukisa guno okukutegeeza mami Mafiina nti muna bizinensi ya Pilawo Master gye mwankolera ye egenda kunzita, kunzita nno ddala, kubanga capital yaggwawo dda, njiya buyiiya. Ebintu byewaka byonna mbitunze, nyongedde wano mu bizinensi, ndwa ne biggwawo. Osegeera nga mami nsaba kyosobola okunkolera oba okumpita oba kyonna kyosobola, osegeera, osobola kinkolera olwa bizinensi eno. Saagala kusabiriza, Saagala kusabira nako okusabirira. Otandika wali ogula firiji. Saagala kusabiriza, naye munange embeera eno yenkomezzaawo. Naye wagigulayo gye bagikusooka? Nagigula mweri awo munda. Kati Mama Fiina ye nsaba era kyemmanyi agenda bbira. Nawe osobola okumunsabira. Mugambe ntya? Obeera oja embeera eriwo. Mugambe nti musajja wa bizinesi emwegezezza. Asobola okungira obusawo bw'omuceere. Mama Fiina asobola otugulira omusawo? By the way, Mama Fiina asobola otugulira obusawo bw'omuceere? Mama Fiina asobola obusawo bw'omuceere nga bwobwo, osegeera, nemba nga nkola. Breakfast, olina breakfast wano? Bwe kimumba nakyo. Ekyenkya? Kitegeeza nti okola paka kawungeezi? Kampani zonna eziri musobola okumpagira nemugula abakozi bammwe nga nze abaliisa. Musobola okuneekwata ngaolina kampani yo nogamba nje nammiro njagala nga basavinga nga lunch oba breakfast, bane muneekwate. Basoza Properties munneeyunire. CEO Infotrust, CEO Infotrust mukwano gwange, nemwetangulangako mmere bakiki. Mukwano gwo? CEO Infotrust Miriam, kyokka Talyangako yadde piraawo? Wadde simulabangako nti esimu yeyejuka enamba yenjirina, naye sibawo ngaakuba esimu gaba manager Namiiro baleeteye ku mmere, oba namukola ki bannange? Oba wamunyiiza? Ne JB mukwano gwange nnyo wamasuuti. JB Fashion. Ne sibawo gwankwira nga mbale manager Namiiro jangu nguleko bannange. JB nkukowoola. JB Suits kafula okutunda amasuuti amaki? Amalungi. Amalungi. Bannaye mbadde nsaba kumpagirako ne mukyalawo CEO Infotrust Miriam, mumpagireko bambi. Oli omukyala wabeera okugundi ani oyo, Jackie O? Jackie O? Kati Jackie O tali mu Uganda. Anti era asobola okuwa ate bino bikoma wano Kampala. Olina oyagala zala wamu kyano mbwe ekoma Kyaddondo. Jackie O mugambe. Jackie omanyi gye musangira, gye mukubire, gye mugambe gye musange. Nalabye omukulu ng'ayomba, muve ku bagagga be. Nkugambye. Ate kati oli bagagga. Divorce kagende ekole. Kale kati Namiiro, tujja kuba tumweyongeza mu maaso awo tulabe embeera nga siri busy nnyo bwe nti, yeah. Tujja kuba tumweyongeza mu maaso Omutima awo. guli mu kiyungu, bali okuba essimu banage okuyomba. Sooka ogende newagira ofumba, naye yitawo ogenda ofumbe, naye kati omuntu agenda kulya awa piraawo leero. Tuweno wetusinzidde ku Piraawo Master omukulu. Kati njagala ku chips. Bana, ensonga bwe zino tuzitambuza olunaku olwaleero. Tubadde wa musajja waffe manager Namiiro mu mbeera eyo. Ekifo weekiri kiteeketeeke, wano ku Busaabala Road, Piraawo bakira Piraawo Master. Genda mu Jumia, teekamu Piraawo Master. Ojja kuba omulaba bulungi, olabike nti naawe ojja n'omwagirako bambi abasobola omuyambako. Olina akasawo k'omuceere, omusajja tumuyambe, bizinensi temumira, bizinensi egezezamu omutugumbula. Nsanze n'omuguwa gwa bizinensi gweyagala omukozesa omutugumbula weeguli awo, muyambe. Nsambya Furniture yamuwa zino entebe. Bayirawo ndabye ku ntebe zino nga ziri unique, bwe nkutte ku lususu lw'entebe zino ndabye nga nnungi bambi. Musajja waffe Nsambya, musajja w'amaanyi, webale okuba nga okwasaganya emirimu egy'enjawulo n'emirembe beddings ku curtains, ebintu by'omu kisenge n'ebyomu nyumba byonna Mirembe Beddings abikwasaganya bulungi. Nsambya Furniture alina kano katera okugamba kasitoma wange atula butuuzi bwati muntu alina ka kasitoma wange yaŋŋambye agala entebe erina olususu oba aluyita atya, bannaye sibitegeera. Omusajja waffe Nsambya munoonyeeko. Mama Fina nkutumidde, agamba atya Haji Yasin? Haji Yasin, wali Nakivubo ku Hams, nkutumidde n'abali ku Hams Fitness Center. Sula Motors e Makindye, mugamba mutya? Motoka ez'omulembe weeziri, twakoze branch wali e Makindye, kati zirimu bbiri, bonds bbiri ez'emmotoka. Kati mugende mugule ku motoka ez'omulembe. Mwatyo bwe ntambudde olunaku olulungi, kambaagaliza ejjuma ennungi, yo teyiseeko tewedde, yeyegenda maaso. Mbagaliza jjuma ennungi. Agamba atya mukwano gwange Godson mu America? Ali is it Los Angeles? Godson ali mu America, wali ku TikTok akozesa Damian Nago. Musajja wange mwagala nnyo oyo, ensonga zikwasaganya. Ate tutambudde, tubadde wa manager Namiiro, tuzze tulabe bizinensi eno eyagala mwegezaamu etya na biki byayiseemu okutuuka mu kaseera kano. Bangi nnyo abalina bizinensi nga bali mu kusoomoozebwa, omusobola okulabika nga mumukwatirako obusawo nga 10, mumuwe obusawo nga 10 obw'omuceere basmati. Basmati, muwe ku basmati. Ate afumba bulungi omuceere gwa mpeke. Nze kambasiibulire wano, mbagaliza olunaku lungi, mweraba. Otonyamu kabutto katono Katono. nnyo, katono. Katono nnyo, si kamaanyi, anti negendeza obutagiwa mu Nedda naawe, tosobola kuddira kidomola kya lita 20 n'okiwunzika kaveemu kabuto katono. Kati kano kaba kannakati kagendera ku muceere, n'akaceere kayidde dda. Akaceere kayidde dda. Sooka ojja eno tulabe akaceere. Kale ettaala tulabe obeera bulungi. Bagamba tafumba basimati, manya bantu banjogedde ebigambo, osegeera. Mwana yeeko ettaala. Gwe ono nga basimati. Basimati namba emu. Naye ba no kiba kyalifa nomanyi ofumba omuceere. Omuceere gwo ngufumbira ddala, joka kyekintu kyenakugukamu, kyekintu ekyomuceere. Bano budalasini, kyekiwa kya budalasini kino ekikoola kyongeramu akawoowo muki mu muceere. Bayinza okugamba ddogo, jasongamu akawoowo muki mu muceere. Bali bitambula bulungi so far? Wagikulawo byatambula bitya? Byatambula bulungi mu ntandikwa, bikyuse mwaka guno nebikyukira nno ddala, byagenda nga bikyuka ki, bikyuka mpola mpola. Kiki kyekiyinza okyogamba nti kyekiyinza okuba nga kyaviirako embeera eno yonna okulabika nti bizinesi etandika okwekwata n'okwegezaamu? Simanyi, naye nga n'eddogo libaamu, oba okitegeera. Kati bw'otunuulatunulamu ggwe nga ggwe, okusinziira watandikira wano, olina woogamba nti bayinza oba bansimbira akati? Byonna osobola birowooza, kuba okusinziira ku ngeri gye nali nkolamu n'essaawa zino, naawe osobola okitegeera. Kuba omuntu baali ofumba kiro 46 ku 50, noba nga ofumba kiro 2 nga nawe zigaana okuggwawo. Kiro 2? N'oteekako puleeti emu. Eyali afumba kiro kumpi 50. 50, kitegeeza capital okuggwawo, gyofumba gyoyiwa, gyofumba gyokola ki, gyoyiwa. Enkola y'abakozi eno ogisanze otya, b'okozesa abakozi bo? Abakozi benkozesa bakulu nnyo, bansinga emyaka, bampisamu amaaso. Bagala kukuba. Nkuba tobaddeewo. Wabadde agala kunkuba. Nze mbadde manyi no muntu wa muntu. Nga just kumugambako bugambe katono nnyo nti sente za chapo ziruwa, mbunja zikuwedda, oba okitegeera. Nawe bakola bizinesi mu bizinesi. Ansobedde wenjogeddeko, banne wanga okola emirimu, kozesanga abaana bato bosinga emiki emyaka, naye tewanika ku bantu bakulu, osegeera. Jjukira omugoba alina okugenda nakutambulira butambulizi. Kati nga bizinesi, kati bizinesi eno wetuukidde mu kaseera kano ebadde eyingiza sente nga meka? Oluusi eyingiza etaano, kakaaga. Nga ze ziriwa? Nga zokoze. Mu mmere yonna gy'ofumbye? 700,000. Olowooza ekitabo kiri mpigi? Ekitabo, ekitabo. Kati muno Mune mubeera order. Muziba batunze. 11 olunaku lulamba, 7.5, ozo ati okulimba. So nga 29. Osobbira bino, guno 7.5. 7.5. Nga 29. Zekoze olunaku. Wano 8 kasanvu, oba okitegeera. Olwo capital otaddemu meka kuva ku makya? Olwo nga naddemu 30,000. Nekola 700,000. 7.5.